Peter Kivumbi ne mukyala we Salima Mbabazi be bakiguddeko oluvannyuma lw'abatuuze okubatwala mu kakiiko nga bagamba basusse okubawemula. Olukiiko luno lwetabiddwamu ab'ebyokwerinda okuli aduumira poliisi ya Nyendo John Kwesiga, atwala poliisi n'omuntu wa bulijjo Emmanuel Sempijja n'abatuuze ku kyalo. Avumidde emyaka ejaano nga simuddamu. Naye kyavampeerera mukazi we n'abeera nga nvuma kiti njagala mukimubuuze kati mukimubuuze Peter nakukola ki? Abamu ku batuuze batuuse n'okwoza ku mmunye nga balumiriza Kivumbi n'omwagalwa we nga bwe batakoma ku kubawemula kwokka wabula n'okubafujjira omwenge. Omusajja wakati mubanga nali amayinja gera gakuwandulira naniwalaki nagira mukufujjira anjagazaaki era namukolaki era namubuuza nakukolaki ile mukazi we naye omukazi naye amayirungi nadde ne bagakuwandulira nakuba ekikolondolo omukazi yankuba ekikolondolo ng'olabo n'akwata omwenge n'agunjira ne ngenda ku poliisi ne ndipootinga nga ndi mu kisiibo tewaliiwo kikolebwa. Omukazi oyo atumazeeko emirembe avuma buli omu talina gwali. Waliwo n'abatutegeezezza nga bo bwe basenguka edda naye ne gye baddukira naye babalumbayo ne babawemulirayo mu maaso g'abaana baabwe. Nze nava wano nga nswadde ne bakuvuma nnyoko waali ne bakuvuma abaana bo weebali ne ŋŋamba kati mbasenguse mbaviiridde. Owulidde tebakoma ekyo n'eri ewange nga bayitayo. Bano balumiriza poliisi okubeera nga ku ludda lwa Kivumbi ne mukyala we nga ne bwe baba be basobezza ate poliisi ekwatamu batuuze. Tutuuka okubanga ku poliisi ekirina okutweyimirira okuvaayo zirina kuba ssente wadde ensonga ozimanyiiko wadde nga tozimanyiiko. Peter atandise okutwala obuvunaanyizibwa bwa poliisi oyo gwe mugamba atayogera eggulu babadde batayiza omuvubuka nga bamugoba era ng'ayogera. Mbadde nsaba muve wano nga mukitegedde Peter azannya komedi ku poliisi. Yazanyirawo obubaddi bwe nti bamukubye ali bubi yakeera wano ku cupa ya bbiya namulaba n'amaaso gange. Kyokka newankubadde bano babaddewo mu lukiiko obwedda tebalina kye boogera era omukazi obwedda abalabira mu gaalubindi. Ssentebe w'ekyalo Nyendo Judy Tukole ategeezezza nga Kivumbi bwe yamusuubiza okumutuusaako obulabe oluvannyuma lw'okubagamba